Olwaleero abantu ba Kabaka okuva masaza ga Buganda ag'enjawulo babanguddwa ku nnima y'obutiko ey'omulembe mu kaweefube w'Obwakabaka gwe buliko okugoba obwavu mu bantu ba Beene. Omusomo guno gubadde Makindye mu Kyaddondo nga Minisita w'abavubuka mu Buganda Oweekitiibwa Robert Sserwanga yaguggaddewo. Mu kuggalawo omusomo guno, Minisita w'abavubuka mu Bwakabaka Oweekitiibwa Robert Sserwanga asabye abavubuka ba Buganda okunoonya obukugu n'okuyiga ebintu eby'enjawulo beekulaakulanye. Omuvubuka ali eyo yenna agamba nti yasoma oba oli musomero osoma, tojja kusobola kutulula nga tofunye bukugu. Kati obukugu mu nsi tubufuna mu mbeera eyaki ey'enjawulo. Ono era afalaasidde abavubuka okukomya okuleera engalo wabula beenyigire mu mirimu egy'enjawulo beegoboka obwavu. Kati gwali wa asomye olwaleero nga tusobola kukola butiko nkya, funayo gw'obuuza ekirowoozo ekyo. Bannange bantu bangi eyo balina be balina ne babulako magezi. Kati gwaze wano gendo gawemu n'omuki omulala. Omukwanaganya w'abavubuka mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Hassan Kiyemba abasabye okuteekesa mu nkola ebyo ebibasomeseddwa beekulaakulanye. Nolwekyo naawe bw'oba ofunye amagezi nga Kabaka agakuwadde, olina omulimu n'ebbanja okuddiza Kabaka. Buli w'owulira enteekateeka y'Obwakabaka giteekeko omukono gwo n'amagezi go n'amaanyi n'okwagala, tulabe nga tukola ki? Tugguka. Abel Kiddu nannyini kifo kino ki African Mushroom Growers asabye abavubuka babanguddwa okwosa obukugu obaweereddwa babuteekese mu nkola bejje mu bwavu. Abavubuka bonna naddala mu Buganda naddala ab'obuwala mbakubiriza okulaba nga mujjumbira emisomo nga gino gye tuba tutegese, kubanga kati okugeza ng'okulima obutiko kyekimu kisobola okubajja mu bwavu. Omulembe guno gw'abavubuka era nga ffe tweyamye kubanga tuli bakozi tugezaako okusitula ku bannaffe okubayigiriza emirimu gye tukola. Abavubuka abeetabye mu musomo guno beebazizza Obwakabaka okubateerawo enteekateeka eno egenda okubagasa ennyo. Ekirungi ky'akatiko ekisookera ddala nva, ekyokubiri osobola oziguza neiba n'ofunamu akasente. Olwaleero njiza ekintu nti mu wiiki emu bweti ng'otegese bulungi ennimiro yo, mu wiiki emu ogenda kunoga akatikoko obeere nga buli lunaku onogako kumala myezi esatu. Nkize okulima obutiko ku small scale ate ku sente entono ddala. Shafik Galiwango, BBS Terefayina, Ageesigika. Tuyanziza nyomu na fesh.